nabiwulira ate nefuna akakisa nentulako naye nampa ebyafaayo. Amini yalekawo obusiraamu, Amini yalekawo obukatuliki, Amini yalekawo obwangelikani, Amini yalekawo orthodox. Tebakulimanga nti yalekawo ssatu zokka, yalekawo orthodox. So yenoonya eddiini eddanaga nti okubanga abuzaabuza n'asuulamu orthodox, kubanga n'olwalero okutuma omusodox omu mpozi ng'ogenze namumwona nga bazabe. So ayina engeri gye yakigattamu awo. Naye owekitiibwa Minisita Mayanja yaliwo mu kaseera ako, bw'ayagala asobola otuwa ku sitoola eyo byatambula bitya, naye anywezezza Kristo era atambudde naye. Era twetaaga abantu be bati bannamateeka abageekakasa nga bajjudde omwoyo. Ennaku zino ekizibu ekisinga okuba mu Uganda, sijja kwogerera nsi yonna, bakiyita mateeka. Mateeka kyova owulira nga oluusi baga nti abamu bagatwalidde mu ngalo, kasita gagaana okubeera mu bwongo gavaayo ne gadda mu ngalo. Obeera ne looya, ate looya ogenda okulaba ng'alya mu lulime n'emuluzise. Bizibu nnyo eby'amateeka, naye ekimu ku binaabitereeza kwongera kuweerera baana baffe abajjudde omwoyo, abagoba emizimu, bafune empapula bawolereze ng'abantu nga batya Katonda. Era twebaza Oweekitiibwa Pulezidenti ow'eggwanga lino, His Excellency Yoweri Kaguta Museveni, olw'okulondanga baminisita abatya Katonda. Wabaawo ebitawaanya naye era Katonda y'ayamba. So nsaba mukkiriziganye, tumuwe ekitiibwa kyaffe natuyimirireko tumwanirize. Bw'anaatugamba okutuula nga tutuula, yimuka ku bigere ebyo twanirize Oweekitiibwa Minisita Mayanja tugabanidde enkiika zaabwe. Tusanyuse tusanyukidde ddala, tukwagala nnyo, tukusabira era ng'ozze wano twebaza Katonda kubanga ekkanisa nnyingi, naye osalawo buli lw'ofuna akadde guno si gwe gusoose ate si gwe gusemba. Nsanyuse tekako olukongoolo, naye Bayibuli etugamba tobatyanga kubanga nze ndi wamu naawe. Mukama akulwanirire, Mukama akukuume, akuwa obulamu, byolya ne byonywa bamalayika ba Katonda babikeberenga. Buli kimu kyonna Mukama akikolereko, entambula ebeere ng'eriko bamalayika abagyetoolodde. Weewaawo gavumenti yakuwa abakuumi, naye Bayibuli etugamba mu Zabbuli 27 nti bw'atakuuma kibuga abakuumi bakuumira bwereere. Tusaba obukuumi ku bulamu obwo obuva mu ggulu lwa gavumenti yaffe, ku mukyala wo, ku baana, famire yonna n'abazzukulu. Ate Mukama yongera okukuwangaaza ku lw'emirimu gye wakolera ekkanisa edda negyokola leero, ate negyo gyokolera ensi yo. Okolera Katonda n'ensi yo nga mmoto y'eggwanga lino. Mukama akuteekeko ekisa ekibanga kitategerekese, Omwoyo Omutukuvu ayambe abantu bakitegeere, naye oweereza obuweereza bwakuwangaaze, akwongere ekisa ne maaso g'Oweekitiibwa Pulezidenti waffe Yoweri Kaguta Museveni mu linnya erya Yesu. Amen. Agenda kukusukira wansi nga bwenkusula bwentyo okanyukidde mu ofiisi Katonda afuuka minisita. Kasita akugamba nti nga bwenkusula bwentyo Katonda aba nekyakola. Olidda n'obujulizi mu linnya erya Yesu. Nga bwetulira obugenzi. Kale nzikubire waggulu mu linnya erya Yesu.